Abantu bangi bazze batulugunyizibwa ku mirimu gye bakolera era ne batafuna bwenkanya olw'amateeka agabaddewo okubeera amanafu. Wairo Pius Bigirimana nga muwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule y'abakozi n'ekikula ky'abantu ategeeza bannamawulire ng'etteeka erikuuma omukozi okusinziira ku ekyo kye yalagaana mu bbaluwa emuwa omulimu nga bwe lyafulumye. Etteeka lino linyonyola liraga omukozi y'ani, omukozi akolera wa, omukozi alina buvunaanyizibwa ki, omukozi ono kiki ekimuprotectinga. Abakozi abadde bakabasanyizibwa ku mirimu ssaako abo abatalina bbaluwa eraga nti baaweebwa omulimu etteeka lya kubalwanirira nga tebasodde mu kikula. Etteeka lino ligamba nti buli muntu yenna w'abeera kabeere mu masomero, kabeere mu maka gaffe, kabeere aw'okolera. Etteeka lino liteekwa kukola ki? Kuprotectinga. Wabula kye bazudde ku tteeka lino waliwo abantu ababadde basukulumiziddwa ku balala era abamu abalina embeera ezimugamba ng'obulwadde oba obulemu nga balekeddwa emabega okugeza bannamagoye era nga bagenda kukyemulugunyako liddemu litunulwemu. List y'abantu be bagamba nti abo be bateekwa kuba protected nnyo okusinga balala, ne bateekamu abakyala, bateekamu abaana, ne bateekamu abantu balina siriimu, ne bateekamu abantu balina disability, ne bateekamu ba homosexual, ne bateekamu biki. Kakati Africa nitugamba ekyo tujja kukikiriza. Kakati bwe muba muteese mwezo nimwerabira binyamagoya. Muteesemu abantu balina HIV AIDS, mwerabide abalina kansa, mwerabide abalina diabetes, mwerabide abali so tugamba eyo listi tujja kugikiriza. Ono okwogera bino abadde asisinkanye bannamawulire wali ku ofiisi zaabwe mu Kampala.